kale oli kuyugana na lifestyle amanya nze siga mulishide mwebale kulaba kusano kugoberera embozo nazo nazo zitubira tubateredde yo. Okay kati nono anga watuingira omwako omupya 2022 mu mwezi gwa January government yali yalambika indi nakuzo mwezi nga 10 tugenda kubanga tuzaya abana kusumero mu phases. Webatyo enkyukakyuka ne zigenda nga zijjawo mpola. Kati g'amasomero gagambya ffe temulowooza nti nno tuli embeera tetugigoberera buli kimu tukigoberera era ffe katugende mu maaso tulambike emiwendo gya school fees ba student baffe abanaakomawo gye balina okusasula ebisigadde tunaabirabira eyo. Era nange ne ngambo wayi abantu betuweereza wanene abasinga obungi bazadde abalina abaana abasoma era amasomero ne gagenda maaso ne galambika emiwendo gya ssente abayizi gye bateekeddwa okubanga basasula singa banaaba bazzeeyo ku masomero. Kati mwana wa mama mwana wa taata okusinzira yonayona gy'oli njagala omanye emiwendo gineeno. Bobango inako esomelo jo watwala omwana wo eranga jogendo okumuzza omanyeme wendo obebisale bya school fees byo ina okusasula okyo bulungi nnyo. Hey wadde abamu mugenda ba mutya nga mugamba tugenda ba twakazza abana masomelo tusasule ate bwe tutyo batuzeeyo batuze no bichibichi we bityo naye omanye ekintu kimu mwemwena abali basasula school fees naddala abo abaana senior 2 nga mugamba ffe bannange bajja sooka batusonyiwe musi na kini bakusalireko baba amasomero bagamba nedda tekigenda kusoboka ezo ssente twazikozesa okumaintaininga gana amasomero gasobola okusigalawo galeme kuliibwa nkuyege. Kati listi yino wuliriza somero lyo ne ssente z'otegeddwa osasula ng'oddayo. Excuse me. Kati nono ababonna aba Madina Islamic SS katereke dino ngalisangibwa saidi zao nsanji musanyuke baba saliddeko emitwalo etano jukira okuva senior 1 okutuuka senior 6 mubadde musasula emitwalo 85 ejo nonno nga ja school fees. Kati baba jiddemu ezike emitwalo etano muberenga musasula emitwalo 8 naye nga bogattako ebyetaago kabera kakadde kamu emitwalo 2 omunfunye bulungi nnyo oli school fees bogattako ebyetaago kabera akakadde kamu mu emitwalo 2 abasinia tu kuline somero mujja kuddamu musasule. Netugenda kunabisunsa gauz. Oulia bulungi nyo. Kati nabisunsa gauz. Watuwa gira kono mchala. Ajat Zulaika Nabukeera Kabuye. Ono. Nga yakulire somero. Aga matino. Abaizi wa febo na. Ababadeo. Tebagenda kuongezebwa okujjako abebibina ebyaka malirizo that is S4 ne S6 abo bo abajja kubanga basasula as a registration bajja sasula ezo kwewandisa. Kati gwe nawe abadde ku nabisunsa gauz ndozo tegedde tebagenda bongeza just mujja kusasula za registration au mazeu. St. Henry's College Kitovu senior 1 ne senior 4 ba kusasula akakadde kamu mwe mitwalo 9 nga tekuli uniformu nkiddamu St. Henry's College Kitovu senior 1 okutuwa ku senior yokutano ba kusasula akakadde kamu mwe mitwalo 9 nga tekuli uniformu olya bulungi nnyo. Kati nno ekyewunyisa bagamba nti bano bo kwaka kakadde kamu emitwalo 9 bamaze dda okusasula era tewakyali kifo gwe wenawe nagamba nti omwana wanka mutwale ku St. Henry's
college chitovu manyami neno bama zedda okusasula tewachari bifo ulabulonji nyo that is senior 1 to senior what senior 5 atenga mwatu abebibina ebisigadde abebibina ebisigadde basasula akakadde kamu mwemitwala abiri senior 1 ne senior 5 bo kakadde kamu mwemitwala nkaga abebibina ebirala kakadde kamu mwemitwala abiri that is senior 2 senior 3 senior 4 kamu abiri zino kamu nkaga naye bakulaga bamara do kusasula otegedde awo mvuddewo Buddo Junior School. Ono ngaye Irene Mirembe amyuka omukulu w'essomero lineno agamba atya agambye nti nno tetwongezza fizi ze bali basasula era ze basigaddeko that is Buddo Junior School. Mugwanya Preparatory School lino lisangibwa Kabojja. Kabojja ndoza mumanyi yao ye wali ne university ya abasiraamu. So bano bagambye nti nno fees tezikyuse naye bongeza mu sente za week ebbiri ezayongeddwamu. Owulira bulungi nnyo sente tezikyuse naye bongeza mu sente za wiki ebbiri ezongeddwamu kati P1 paka P5 ezali akakadde kamu mu emitwalo asatu mu musanvu mu kasanvu kati ziri emitwalo oba akakadde kamu mu emitwalo nkaga mu etaano mu kakaga mu bitaano P6 ezali akakadde kamu mwemitwala na mwenda mukasanvu kati ogera kusasula akakadde kamu mwemitwala nsamu mwenda mukakaga mubitano P7 zali akakadde kamu ne kitundu mwemitwala esatu mukasanvu kati ziri akakadde kamu mwemitwala 8 mwena mwenkomi 3 mukikumi mukaga mubiri nazo ino sasula ebitabo ne peni kwebiri uniformu engatto nobyo kweyalila tebiliko sente Uganda abantu bajirina sente Uganda abantu wiri naye nga abali obubi basinga obungi kati nze kya kusomera amasomero Gayaza Junior School P1 paka ku P6 kakadde P7 kamukumi aomba mvao St Agnes Schools Primary School Nagarama abayizi bakuddayo nga January 2022 kati nno wakati wesawa esatu ezokumacha nokutuuka ku 11 ezakawungezi abayizi ba P1 okutoka ku P4 ba kusasula emitwalo 8 mwebiri mu 12 P5 P6 8 musanvu mu 13 P7 9 mwebiri mu 13 konsimbi zineno buli muizi alina okugattako okusasula masiki eyo kumuma Ogata kukusasula masiki, obo kusasula masiki. Nya, zona za mutwalo kutia. Ogo mutwalo, gwa masiki, mwana wa mama. Eza sanitizer, nevi etago, ebilala. Oshagira, nabiyo mubi etaga. Kati, chitante primary school. No, bano ba kusasula emitwalo. Mwenda. Mukakaga chitande primary school bakusasula emitwalo 9 mukakaga ebibina byonna okuva p1
paka P7 mwenda mukakaga okay wano wenchiraba kale Eliana Junior School Narukolongo bano nono bakusasula bano nono bakusigalanga basasula emitwaro 85 puli primary okutuuka ku P5 ate P6 ne P7 ba kusasula emitwaro 9 yes bawongedde mu 5 Kawempe Muslim SS zisigadde ku kamwa 2 eri abayizi abapya omukuru w'essomero nono Burhan Mugerwa yagambye tebongeza fizi St. Mary's College Kisubi oyagala simanyeza alyo kale kankubulire omuyizi omupya azasula obukadde 2,800 awo siddawo kuzino kuliko 2,300 ez'ebyemizannyo sports and games 2,300 okuwuga 2,200 kompyuta 2,300 interneti gumu kakaga enkiiko z'abazadde n'abasomesa Parents Teachers Association PTA omutwalo gumu ate okuyambako omwana mu byokusoma academic guidance 8,200 endala 7,200 za kusasulira mazzi ga kabuyonjo ezili wakati wa w'emitwalo 2 n'emitwalo 3,800 kabuyonjo n'amazzi mulina obisasulira owulira okuddaabiriza ebizimbe abanaba mu bibonoona 8,000 n'okwekulaakulanya development 16 abayizi abapya bajja kusasula gumu 15 ezekereziya gattako 7,000 okuyambako ki egwandiikiro Provincial Education Secretariat mu nzitemyetemye bukadde 2,800 ndoza mutegedde obugendera kale temukubanye enduulu ku Kennedy SS Kawuku wulira lino liri ku lw'entebe bongeza mukwata bulungi bongeza okuva ku 8,000 ne badda ku 9,000 era ng'eno omukulu w'essomero amanyikiddwa nga George bamuleseeyo yagambye bongezaako 10,000 jokka okubayambako olwa wiiki 2 ezongezeddwa ko kutaamu okitegedde bulungi nnyo ekyo gy'emitwalo 10 bongeza Uganda Matters Namugongo abasiniya eyokubiri babasabye okwongerayo emitwalo 8,300,125 zokka okuva ku fees enkadde ze baali basasudde abasiniya 4 ne siniya 6 bongerayo banaye bano bagava mwongereyo 9,175 ate abasiniya eyokusatu tebajja kusasula halo are we together tebajja kusasula kale Western High School Masindi fees bazongeddeko 2,200 okuva ku 3 okay kale ate bano bongeddeko okuva ku 2,200 kati bazze ku 3 Western High School Masindi kuva ku 2 okutuka ku 3
ne bagamba nti New Hope Primary School lino nga liri nkoko njeru mu buyikwe nabo bongeza kale agambye atya Martin Mulumba kuli essomero lino eno agambye tino bongeddeko wakati w'omutwalo n'ebiri olw'embeera y'ebyenfuna Office 6 ababadde basasula 3.5 kati bajja kusasula mmeka 3.7 babongezaamu ebiri aba P7 mumujja sasula 4,000 Breast Sacrament Kimanya e Masaka okuva ku siniya oba siniya esooka ne siniya eyokutaano bakusasula akadde kamu 4,000 ate abakadde bajja sasula akakadde kamu 2,000 Senti Kalemba SS Vila Maria no abekisulo mugenda kusasula 8,500 ate abava ewaka 5,700 Kikaaya College School Senior 1, Senior 2, Senior 3 na Senior 5 abekisulo mugenda kusasula 5,400 abava ewaka 4,015 gwe Senior 4 na Senior 6 abakikaaya college olya bulungi nnyo Senior 4 na Senior 6 abakikaaya college ekisulo 6,000 abave waka 5,200 kati awo bannange amasomero mangi nnyo ndaba waneno Vienna High School Kabowa Senior 1 na Senior 2 ne S3 5,500 abekisulo atabave waka 2,500 S5 na S6 6,000 abave wake 3,000 aba senior 1 na senior 5 3,000 mugumwe mukasanvu olya bulungi nnyo yewe na bibalo kade munnange gowe nawe nnali eyo na wandi etaze okumanya ebisinga ko wanene tujja kuongera biba wa esunole weli batelirimu manya era inbox nganja kubulira ebisale kubanga kati olwobudde kansoke mpunzikireko waneno naye muwulidde ebyo ebisale abaana abali mbisulo abaana abali mbisulo muba mugenda kulya emmere n'ebirala naye kati gwe weebuuze omuntu akola 4,000 nga alina abaana 2 ayinobadisa nobanywesa naweerera ku mwana abaana banaasomera osanga essomero nga liri munda eyo mwatunga disasula 2,000 ngaliri munda mukyalo kilomita nga 10 kati wano mukampala ne wakisa okwetoloola osanga essomero lye 4,000 guba mukisa kati uli yase fo we twasomera 6,750 ng'ate olaba tusomera masomero amalungi kati essomero eddungi liri owulidde bukadde 2,800 ate agamu n'ebifo byajjula dda tebakyetaaga kati gw'oba okaaba obwavu abantu balina sente ne bannange n'abaavu naffe mutulowoozeeko kati bonna basome simanyi obayo ate school fees yanaabeerako wansi naye byebyo sofa nze sigamu Rashidi.